Atamatu obuswavu n'okuswaluka okuli mu government ya General Yoweri Tibwabura Museveni tekugambika ate kyaddaaki omukulu omwogezi ow'amagye mu ggwanga erya Uganda amanyiddwa nga Felix Kulaije olowooza ate tabikoze bw'atyo omukulu avuddeyo nga n'ensonyi ate mwatu zimwetimbye mu maaso n'alangirira n'agamba nti omukulu Eric Mwesigwa owa Nopo gwe bayokya paasi mbu kyaddaaki omukulu ono bulijjo ono Felix Kulaije mbu bulijjo agamba abantu nti NUP nato kya chambers era nga mu mbeera eyo kigambibwa okuba nti omukulu Eric Mwesigwa yavuddeyo na confessinga ombu Bobi Wine yamusuubiza emitwalo ataano obukadde ataano era mbu aveeyo agambe nti NRM ye yamutulugunya ate mwatu ayonone ekibiina kya NRM naddala eri abantu ab'enjawulo ndowuzowulira Kulaije yayogedde bino n'agamba nti this tendency should be put to rest ndowuzowulira yesebo omukulu ono ebigambo obuyira n'obusungu oluusi ng'okola story ezimu olwaba n'abantu ate bye bazze bakola tuyinza kuvaayo n'ogamba nti bamusasudde sebo yave agambe nti Bobi Wine bamu obukadde ataano bawa omukulu Mwesigwa ate mwatumbu ne bamwokya eno story entabuse nako kubanga waliyo ebintu byotunuulira mwatu nga byewunyisa bwewunyisa PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.